Abakyala abali embuto naddala olubuto nga luto okwewala olubuto olwo obutavaamu myezi 2 myezi 3 naye nga lwagala kutaataagana oba kukulukuta, funa mutasukka kkubo ofune ekiraalankuba, ofune akafugankande, ofune ebireka by'olulagala, ofune akatinvuma, ofune kamunye. Eddagala eryo bw'olifuna njagala oliyenge olinaabe nga waakazuukuka ne mu ttuntu. Okitegedde? Eddagala eryo lyennyini osobola okuliyengera ne mu mmumbwa n'onywa ekikopo eky'ekitundu emirundi 3. Okitegedde? Kandikuddiremu. Olubuto lwagala kutaataagana myezi 2 awo myezi 3. Ddagala kandikuddiremu. Funa mutasukka kkubo, ofune ekiraalankuba, ofune akafugankande, ofune ebireka by'olulagala, bye bino ebiragala ebibeera bimyuse ng'olulagala lukoonose, bye bireka by'olulagala, ofune akatinvuma, ofune kamunye. Eddagala eryo liyenga olinaabenga nga waakazuukuka awamu ne mu ttuntu mu makkati g'olunaku. Eddagala eryo osobola n'okuliyengera mu mmumbwa n'onywako haafu ekikopo emirundi 3. Okitegedde? Bw'oba tokoze eryo osobola okufuna ebibajjo by'ekifabakazi. Okitegedde? Obifumbe bijje bulungi, weeyiire omubiri gwonna ennaku 9. Okitegedde? Eddagala eryo lijja kukuyambako ggwe ow'olubuto. Okitegedde? Lijja kukuyambako ggwe alina olubuto. Ekirala, olubuto singa lubeera mu myezi 5, mu myezi 5 oba mu myezi 6, liri eddagala lye nsoose okubawa. Olubuto luba myezi 2 myezi 3 we lugalangatanira awo, kwagala kukulukuta, kwagala kuvaamu, liryo eddagala. Kati ate lino ddala, lino eddagala singa olubuto luba mu myezi 5, 6, 7, njagala ofune omumalansonga, ofune omugavu bikoola, ofune ekiragala ekimyufu kye bayita kinnaalongo, so kimera nnyo mu nsuku, ofune ebikoola by'ovakkedo, ofune n'eddagala lye bayita ekitonto, ekitonto, onfunire ne kaseke kambajjo, ofune akasaamusaamu. Eddagala eryo lifumbe onyweko ate era oyengeko onaabeko, nti eddagala eryo liyenge nga bbisi, weeyiire. Ate eddala olifumbe olinyweko. Nkuddiramu. Olubuto nga lwa myezi 5, 6, 7, funa omumalansonga, ofune omugavu bikoola, ofune ekiragala ekimyufu kinnaalongo, ofune ebikoola by'ovakkedo, ofune ekitonto, ofune kaseke kambajjo,
ofune akasaamusaamu. Eddagala eryo liyenge onaabengako buli lunaku, buli lw'owulira ebbugumu. Kyokka era eddagala lye limu eryo nkugambye, fumbako onyweko. Okitegedde? Eddagala eryo lijja kukuyamba nnyo era bw'ova ku byange ng'ogenda ku ki? Ku wangatto. Okitegedde? Kakati ekirala, era nga nkyali ku b'embuto, ab'embuto, waliwo kye twandigambye nti ow'olubuto ng'alumwa mu ndira oba amakkato. Amakkato oba mugamanyi? Amakkato oba okulumwa mu ndira. Abakyala mutera okufuna obuzibu obwo oba amakkato. Amakkato ago oli asobola n'okulooza nti agenda kuzaala naye nga bagayita makkato. Njagala osekule ebibajjo by'omusaali omuganda ogutali guno omuzungu wabula omusaali omuganda oguteekako ensaali ezibaalaala ezibeera eza kyenvu. Nkiddamu, ow'olubuto alumwa mu ndira oba ow'olubuto alina amakkato, njagala ofune ebibajjo by'omusaali omuganda ogattemu amata ofumbe onywe. Okitegedde? Ofumbe onywe. Wabula tonywa bunywi nti oyina okuba ng'onywa haafu ekikopo emirundi 3 olunaku. Okitegedde? Era eddagala lyerimu ng'omaze okuzaala, ng'omaze okuzaala olubuto nga lubadde lukulumirira mu ndira, lyerimu era ng'omaze okuzaala naye nga lukulumirira mu ndira. Era sekula ebibajjo by'omusaali omuganda ogattemu amata ofumbe onywe haafu ekikopo emirundi 3. Okitegedde? Si bibajjo by'omusaali wabula sekula ebibajjo by'omusaali. Sekula ebibajjo by'omusaali ofumbiremu amata. Eddagala eryo lijja kukuyamba era ojja kutereera. Okitegedde? Ekyo bw'okivaako ng'ogenda ku ki? Ku wangatto. Akati era nga nkyali ku baaki? Ku b'embuto. Waliwo abakyala abamu basumbuyibwa nnyo mu kumenya. Mu kumenya manyi bamulerwa bagenda bakendeera. Kati ate abantu bangi nnyo bambi babonaabona n'eddagala eryo. Ate okusanga abalimanyi oluusi batono. Omukyala asanga obuzibu, ennaku zino ebiso bifuuse ebiso, naye ng'ate waliwo eddagala lisobola okuyambako omukyala okumenya. Kakati omukyala w'olubuto batera okumenya olubuto nga lwa myezi okutandikira mu myezi 8 7.5. Akati ng'otuuse mu biseera by'okumenya funa essonko ly'ekkovu eryeru lyokye ofunemu evvu. Ofune ekyeyubulo ky'omusota kyokye ofunemu evvu. Kitegedde? Essonko ly'ekkovu eryeru, nkiddamu, lyokye ofunemu evvu lyakyo. N'ekyeyubulo ky'omusota kyokye ofunemu evvu lyakyo. Londako kimu ku ebyo. Okitegedde? Akati evvu eryo oligatte mu bizigo weesiige nga ku makya
n'akawungeezi. Nkuddiramu. Funa essonko eryeru lyokye ofunemu evvu lyalyo. Ofune ekyeyubulo ky'omusota kyokye ofunemu evvu lyakyo. Evvu eryo liteeke mu bizigo weesiigengako ku makya nga wakazuuku katonaba kunywa caayi. Weesiige ku makya n'akawungeezi. Okitegedde? Era eddagala eddala ery'okumenya, funa ekkajjo ly'enjovu oba ebibajjo by'ekkajjo ly'enjovu. Ofune ebibajjo by'ejjirikiti. Fumba eddagala eryo olinywe. Ekikola ekirala era mu kumenya, funa eddagala eddala lye bayita mubiru. Ofune eddagala eriyitibwa akabambamaliba. Yenga eddagala eryo olitawaaze. Eddagala eddala, funa amalagala ga kyemeza. Amalagala ga lumonde naye nga ga kyemeza nga bwe gali sigama nti baasimbawo omusiri gwa lumonde. Gano agameramera mu lusuku mu nnimiro nga ga kyemeza. Ofune akabombo akanaaba amasanda. Eddagala eryo liyengere mu bbaafu ng'otaddemu amazzi gali wakati w'ebbaafu, wakati oba nga gayisizza wakati. Yenga amalagala ga kyemeza n'akabombo akanaaba amasanda. Lituulemu mu budde bwo obw'eddembe. Genda mu kisenge kyo, tuula mu bbaafu eyo ebeera eyisizzaako wakati katono. Ddagala liyingengakka. Beeranga ng'olituulamu buli luvannyuma nga lw'ennaku 3. Beeranga ng'olituulamu buli luvannyuma lw'ennaku nga 3. Okitegedde? Kyokka eryo ery'okutuulamu ogattamu n'olunyereketo. Ery'okutuulamu oba muyinza okuba temuliwulidde bulungi. Amalagala ga kyemeza, akabombo akanaaba amasanda, olunyereketo. Yenga ebbaafu ng'ebulako katono okujjula oba ng'eyisizza wakati katono. Bw'ofunamu ebiseera byo eby'eddembe, lituulemu olirwemukko. Naye ekyo okikola buli luvannyuma lw'ennaku nga 3. Okitegedde? Kyokka bw'oba oliyenze nga terinaba kwonooneka, ekyo kiba kya buli lunaku. Naye bw'oba olituddemu ennaku nga 2, kati awo omala kuyisaawo ennaku nga 3 oba 4 n'oyenga eddala. Okitegedde? Kaakati ekirala, waliwo omukyala okuba nga olubuto lutuuse ng'agenda kuzaala, naye nga talina wadde ebisa n'akamu, n'atuuka mu ddwaliro n'atawanya abasawo. Bw'osanga abasawo abateeguya ne bakuteeka ku kiso amangu ddala, so nga ebisa biyambako okusindika omwana. Okitegedde? Olubuto lutuuse lutandise okkuluma, ogenda mu ddwaliro. Akati eddagala ly'ebisa, ery'ebisa, njagala ofune akabambamaliba, ofune olusansa olukalu, ofune eddagala eriyitibwa kawule. Njagala oliyenge olinywe. Okitegedde? Mala kumanya nti ebiseera by'olubuto byebyo biweddeyo, olubuto lutandise okkuluma, oteekateeka okugenda mu ddwaliro. Funa akabambamaliba, funa olusansa olukalu, funa kawule. Yenga eddagala eryo olinywe. Genda gy'ogenda okuzaalira.
Kitegedde eryo eddagala ery'ebisa. Eddagala eddala ery'ebisa funa omulandira gw'ejjobyo, ofune omulandira gwa keeyeeyo. Okitegedde? Eddagala eryo ligaayegaayeeko mpola mpola eno nga bwe lukuluma. Gaayagaayaako mpola mpola bw'omira otuzzi twalyo eno bwe lukuluma. Mwattu olunaatuuka mu ddwaliro gy'agenda okulaba ng'ozaala. Ennaku zino okulongoosa abakyala kususse, naye lwa nsonga y'abakyala abaanoganga eddagala mu byalo bafudde baweddemu, ate baafanga n'ebyama byabwe. Kati otuuka ku kyalo n'otambula amayumba 50 nga tolabyeko amanyi ddagala. Era ennaku zino abaana beetengeredde, bw'agulayo akamumbwa neyeesiga emmumbwa ng'ate n'eyagibumba oluusi ebikolo byonna teyabifuna. Kati omwana neyeesigama ku mmumbwa, ogenda okutuuka mu ddwaliro nga amagumba mafunda, ogenda okutuuka mu ddwaliro nga talabiriddwa kimala. Bulijjo yeesigama ku mmumbwa, bw'anywa ku ddagala mu ddwaliro biki. Naye eddagala eryo egganda lyabanga zzibu nnyo mu kuyambako omukyala okusobola okuzaala n'okulabirira ebitundu bye eby'omubiri. Okitegedde? Kale akati bw'obanga otuusizza okuzaala, tugambe nti omaze okuzaala, kakati bw'omala okuzaala waliwo eddagala eryoza nnakawere munda, kubanga balwawo nga baleeta omusaayi, oluusi ne gubula, oluusi n'amala wiiki ne gudda, balwawo okuggwamu omusaayi munda. Ndi ku nnakawere nga omaze okuzaala, nga ndi ku bano abakazi ng'azadde bulungi, siri ku bano be basaze, no, ozadde bulungi, omaze okuzaala, oluusi ozaalidde mu ddwaliro, omwana wamusindise bulungi, okomyewo eka, wabula waliwo eddagala eryatuyambangako okwoza munda. Akati eddagala eryo olina okufuna kamunye, n'ofuna etteete oba ekiteete, n'ofuna ekkajjo ly'enjovu, ebikoola, nziramu. Nakawere ng'omaze okuzaala, ndi ku bano abazadde obulungi, ozadde emulago bulungi, okomyewo ewaka wazadde bakusiibudde. Kati waliwo eddagala eryatuyambangako okwoza munda. Tulina kamunye, etteete, ebikoola by'ekkajjo ly'enjovu. Okitegedde? Eddagala eryo liyenge olyeyiire, eryo lyakweyiira. Kati tuli ku ly'okwoza munda. Ery'okwoza munda tulina kamunye, ekiteete, makaayi. Eddagala eryo lijja kukuyambako okwoza munda, kufumba, kunywa. Ekiteete, kamunye, makaayi. Kati ate okunaaba ng'omaze okuzaala lyeri lye tusoose: kamunye, etteete, ekkajjo ly'enjovu, bikoola. Eryo liyenga olyeyiire. Okwoza munda, fumba ekiteete, kamunye, makaayi. Lijja kukuyambako okwoza munda. Okitegedde? Eddagala eddala eryoza nnakawere munda, era funa ekiteete, kamunye, ekitwatwa oba ettwatwa. Okwoza nnakawere munda, etteete, kamunye, ettwatwa.
okitegedde era lyawukanako ku liri lye tusoose ng'omaze okuzaala okweyiira weeyire kamunye etteete ebikoola by'ekkajjo ly'enjovu eryo lyakweyiira ly'ofumba ng'omaze okuzaala okwoza munda kamunye makaayi ekiteete eddala eryoza nnakawere munda ekiteete ettwatwa kamunye okitegedde kyokka baneeba n'abantu okitegedde kakati obwana bufuna nnyo obwoka nga mumaze okuzaala ne bukaaba naye nga bwoka eddagala ly'obwoka mu bwana obwo buwere funa ekimuli ky'ekisagazi waliwo emmuli zino ezasooka ekisagazi ekiganda funa ekimuli ky'ekisagazi kiteeke ku lujjo teekako amanda amatonotono okikalirire bw'omala okikalirira nga kikaze bulungi okikolemu ensaano ofune ebizigo oteekemu ensaano okitegedde omusiige ng'ova ku mutwe omwana oyo omuwere okitegedde omusiige nga ova ku mutwe oba omusiiga olulera tebalusiiga osiiga akabuto ng'ova ku mutwe nkugambye funa ekimuli ky'ekisagazi kiteeke ku lujjo nga kuliko amanda amatonotono okikalirire kikale bulungi bw'omala kikolemu ensaano ofune ebizigo ogiteekemu ensaano eyo osiige omwana ng'ova waggulu ku mutwe bw'oti ku kabuto kwonna okitegedde eddagala eddala era erivumula obwoka omwana oyo singa abeera nga yavaako akalera nako kasobola bulungi nnyo okumuwonya obwoka okamusiba mu kiwato akalera bw'aba nga abadde yavaako akalera bw'aba takutukangako nkundi ke kalera tukugambye funa ekimuli ky'ekisagazi okiteeke ku lujjo nga kuliko amanda amatonotono okikalirire kikale bulungi kikalanguke okikolemu ensaano eyo ogiteeke mu bizigo beera ng'osiiga omwana ng'ova ku mutwe bw'oti ku kabuto kwonna nga omusiigokka obwoka bujja kuwona eddagala eddala ery'obwoka tulikuddiramu singa omwana abeera nga yavaako enkundi oba nga akalera kakutukako nako kasobola bulungi nnyo muwonya obwoka okamusiba mu kiwato obwoka bubeera bujja kuwona ekirala mu kuzaalibwa kw'abaana bano abawere abamu bazaalibwa bubi abaana bajjirako ebintu ndowooza ebikutukakutuka ku nsawo ebintu ebyo bibeera ng'eminyira ebibeera birebera bansawo biki bwe bityo bagenda babimulondamu ebimu biyingira mu nnyindo ebimu mu kamwa bamusulika ne bamuwuuba ne bamufuuwa mu nnyindo mu kamwa ebintu ebyo ne bisobola omuvaako kyokka omwana singa bamugayaalirira ebintu ebyo bisobola okuyita mu kamwa ne bigenda ku mimiro bw'atyo kye bayita omwana eyamira abeera afuluuta abeera nga ayina oluyiro oba nga bw'owulira kkapa akati gwe ayina omwana eyatuukibwako ekizibu ekyo funa ekimuli ky'ekisagazi okyokye ekimuli ky'ekisagazi ekiganda okyokye ofunemu evvu lyakyo gattamu omuzigo omuganda bifumbe mu mazzi omwana omuwe anywe nkiddamu gwe alina omwana eyamira oba ataafuuyibwa okufuuyibwa
omwana azaalibwako ebintu nga onoga nti ensawo eyabisa omwana abeerako ebintu nga biringa ebinyiranyira bwe bityo mu nviiri wano wonna mu feesi, kati bamusulika ne bamuwuuba ne bamufuuwa mu nnyindo ne bamufuuwa mu kamwa mu matu, ebintu ebyo ne bitasobola kumuyingira ntasobola bbimira. Kati singa abeera teyakolwa mukolo ogwo, omwana oyo n'amira atandika okufuluuta nga kkapa, atandika okussa obubi, abeera nga alina oluyiro. Akati omwana oyo bafuna ekimuli ky'ekisagazi ekiganda, n'okyokya n'ofunamu evvu lyakyo, n'okigattamu omuzigo omuganda, n'ofumba mu mazzi, omwana n'omuwa n'anywako. Bw'aba nga mwana muto bamuwa bujiiko, so si kikopo ng'abantu abakulu oba haafu, nedda. Omwana bamuwa bujiiko. Osobola omuwa obujiiko 2 emirundi 3, nti 2 ku makya, 2 mu ttuntu, 2 ekawungeezi. Okitegedde? Ekirala abaana abo oba omanyi bano abantu baagala nnyo olugambo, oba mbongere? Okay, kale kakati osobola okuzaala omwana naye nga talya. Abaana abo okuva ku bwana obuwere bwe butyo nga tekalya oba nga tekagala oba kuyonka oba kulya. Kati no, si kuyonka. Omwana wabeerera ng'alya, twogera stage omwana alya, mutandise okumunyigiranyigira akamera alya, omwana oyo sayizi eyo naye nga tayagala kulya. Funa obukoola bw'oluwawu, naye obukoola obwo bulina okuba nga buto. Bufumbe omuwe anyweko. Okitegedde? Bw'oba tofunye bukoola bwa luwawu, ofuna obukoola bw'obwangwe obuto. Nkiddamu, omwana tayagala kulya, nga tayagala kulya. Siri ku mwana ayonka, wabula bano abaana ng'atuusizza okunyigirwanyigirwa emmere sayizi eyo naye nga tayagala kulya. Funa obukoola bw'omuwawu obuto, gattamu obukoola bw'ekyangwe obuto. Fumba eddagala eryo omuwe anyweko. Ekirala, omwana ng'olubuto lwesibye ne bw'aba akyayonka, olubuto lwesibye, omwana tafuluma. Waliwo akalagala akalandira ku miti bakayita akatakula, so bw'okanogako obukoola kavaamu amasanda, kaba n'otukoola ttono nnyo era kakola embowabowa. Kyokka waliwo akantu akakafaanana naye nga ko si katakula, naye nga nako era kalanda ku miti mu kibira naye nga bufaanagana. Kati akatakula ko kabeeramu amasanda, bw'okakutulako akakoola kalimu amasanda. Naye waliwo kaganda kaako akatakafaanana, no akakafaanana obulungi era ng'oyinza okulowooza kekko, naye kko nga tekavaamu masanda. Kati akatakula akali oligino ke kavaamu amasanda. Kakati akatakula ako kayamba nnyo omwana atafuluma. Okitegedde? Nga tafuluma. Akatakula ako oba olina okukayenga n'omuwaako, oba muwere omutonnyeza amatonde mu kamwa, oteekamu engalo mu ddagala eryo n'omutonnyeza amatonde mu kamwa 2. Okitegedde? Si kijiiko ate si haafu kijiiko, wabula okwata mu ddagala eryo n'engalo zo n'omutonnyezaamu amatonde 2 mu kamwa. Okitegedde? Omwana omuwere. Bw'aba mukulu, bano ayonka naye nga atula n'okutula n'alatta, kaba kajiiko akakatakula. Kitegedde? Ndowooza akatakula musobola bulungi nnyo
okukamanya. Okitegedde? Akati ekirala bambongere kale ekyo ekikulu ndowooza nkibawadde naye ndowooza okay, kansubire nti abakyala abalina obuzibu bamulerwa batono mu byalo eyo abalina obuzibu temusanga babayambako. Onywa eddagala mu ddwaliro naye ng'eddagala egganda olimiisinga. Kansubire nti oba oli awo eddagala eryo singa mulyeyambisa ebiso bisobola okukendeera. Abasawo ennaku zino mu malwaliro tebakyatawaana, lubuto lukuluma lugaanye basalawo mangu ogenda kulongoosebwa. Naye ng'ennamba esinga ey'abawala oba abakazi bamiisinga eddagala egganda. Abeera agenda mu ddwaliro ng'anywa eddagala ate nga bwe yeeyira ku ddagala erizzaamu amaanyi, bw'anywa ku ddagala ebintu bwe bityo. Ekirala era ow'olubuto nga ye lwaki ntawaana nammwe? Ekikolo ekyo nakyo nkyerabidde. Olubuto ng'akola ki? Okay, ndiribawo olulala. Abakuume Liisodde n'Eddunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.